Obwakabaka bwa Buganda gye buvuddeko bwategeka okugema abantu b'omutanda okuva mu ssaza Kyaddondo era abantu bajjumbira enteekateeka eno mu bungi. Tewali buzibu bwonna n'omukono tegunnuma, nva kufuna dozi yange yakubiri. Twalize Kabaka ayogere tulyoke tujje, nze nga nze oba bano ki, nze nalinda ddasaba saasa jakasa ayogera kubanga tubadde tetumanyi na we tutandikira, byonna byonna nga byatusobera dda. Webale nnyo ssebo Ssaabasajja okutuukirira Bannayuganda. Ng'okugema kuno okwakulungula ennaku ebbiri kuwedde olw'obwetaavu bw'ensonga eno, Katikkiro yategeeza nti Obwakabaka bugenda kutegeka okuddamu okugema abantu obulwadde bwa COVID-19 wakati w'ennaku z'omwezi 29 okutuuka ku 3 January omwaka guno. Minisita wa Kabaka avunaanyizibwa ku by'obulamu mu Buganda Oweekitiibwa Dr. Prosperous Nankindu Kavuma avuddeyo n'ategeeza Obuganda nti okugema kuno tekugenda kubeerayo. Katikkiro yali alangiridde tugenda kuddamu okugema kuno nga 29 omwezi guno ogwo gatonnya, abamu gwe mumanyi nga January. Naye tekigenda kusoboka, tusaba mutusuusize amaloboozi gaffe eri abantu ba Ssaabasajja abatanneegemesa nti tugenda kusobola kugema nga 29 omwezi guno ogwa January nga bwe twali tulowooza. Naye amangu ddala nga tumaze okweteekateeka obulungi, nga bwe mulaba nti abantu bajja bangi wano, twagala tuteeketeeke mu ngeri ey'amaanyi, olunaku olutuufu tujja kulubategeeza. Oweekitiibwa Nankindu anokoddeyo ebimu ku bisoomooza bye baasisinkana ku mulundi oguwedde, ssaako n'ensonga lwaki Obwakabaka tebugenda kugema abantu mu bbanga eryali lirambikiddwa. Nti abantu bajja bangi, kitwetaagisa okwongera okuteekateeka obulungi okulaba nti abantu abo tubakwatako. Okugeza abasawo baali tebamala, ne tudduka emisinde okunoonya abasite kansa okwongerako abasawo. Ate nga abasawo abo okubajja gye bali okujja bagemere wano kikosa emirimu ku luddola, kyetaagisa enteekateeka ey'amaanyi. Kyokka wadde nga guli gutyo, Oweekitiibwa Nankindu akubiriza Obuganda naddala abantu abaali bafuna ddoozi eyasooka wamu n'abo abatannagemu okugenda babageme nga beeyambisa ebifo ebibali okumpi mu bitundu gye bawangaalira, nga bwe balinda Obwakabaka okuddamu okulangirira ennaku endala mwe bagenda okugemera abantu. Eyo mu bitundu gye bali okusigala nga bagenda okwegemesa, ate n'abo abafuna akayiso akasooka obudde bwe babutuuse baddeyo bafune akayiso akookubiri. Twakakasibwa ekitongole ky'ebyobulamu eddagala gye liri ery'ebika byonna ebyagalibwa omulundi ogwasooka. Tukubiriza abantu baffe okugenda okufuna akayiso akookubiri, ate n'abatannafuna akayiso kasooka bagire nga bagenda mu maaso baleme kulinda Kabaka lw'anaddamu kulagira. Mu nteekateeka eno ey'okugema, Obwakabaka butambula ne bannamikago okuli Uganda Breweries, Red Cross, eddwaliro ly'e Mmengo, eddwaliro ly'e Rubaga, Majestic Brands, Radio CBS, BBS Terefaina n'abalala. Stella Nandaula, BBS Terefaina, Gambuuze.